Alien Skin bwago byabe NRM ne booking n'ozisazaamu nze ndowooza ozukusebukedde olunaku bwe walina okugoba ebyobufuzi mu bizinensi yo lwe lunaku lwe mwagenda ku State House Museveni n'abasiibula nga tabawadde wadde transport yabaleese. Ekyo kyali kikumala okutegeera nti ssente zoonoonya bannayuganda bazirina beetaaga music wo na concentration na kubayimbira bye baagala. Alien Skin teweetaaga munnabyabufuzi kukyusa bulamu bwo. Katonda yakublessing omukisa ogulina. Ebyobufuzi simanyi kiki ky'obinoonyaamu nga toli munnabyabufuzi olaba kye bikukoze. Kubanze nkimanyi ekikutta depression na disappointment. Wali olowooza ogenda kugwa mu bisawo. Bannabyabufuzi bonna bayuuza. Better concentrate on your music. Entale ez'ebyobufuzi zirekere bannabyabufuzi. Alien Skin oli ghetto youth. Waliwo munnabyabufuzi yakuwa maiki. Waliwo munnabyabufuzi yakujja mu ghetto. Lwaki olwana entalo zaabwe? Ebizibu ebirimu NRM tosobola kubimalawo. My brother. Naye nze ndabanga gwazukusenga bukedde weebakadda. Alien Skin weebakadda. Weebakadda. Olunaku lwe wali ogobe NRM lwe lunaku lwe mwagenda mu State House n'ovaayo engalo ensa. Nze mmanyi Bebekulu ne Kamiliyoni n'abayimbi bonna abajoyininga NRM kye bayitamu. Buuza Ronald Mayinja. Tebaagala kukugamba. Tebaagala kukutiisa. Naye nze nkimanyi nti ekikone ekiri awo mu ofiisi ya muzeeyi. Abantu bali awo balinga abaako wadda muzeeyi naye ng'ate b'olina okuyitamu. Tebaagala mukoledde kalungi. Abantu b'NRM bawalana nnyo omuntu alina kyakoledde muzeeyi. Gw'omalewo obucupa. Alien Skin omalewo obucupa omanya babufunamu. Omanya babufunamu. Kati disappointment ne depression gy'olimu Alien Skin njiraba. Naye nze njagala kukugamba nti wazuukuka leeti. Wazuukuka leeti. Ogenza okuzuukuka nga bukedde. Kiriza weebakire ddala. Kumaliriza nga nkututte ku kye Alien Skin. Ogenda oyoza embalaase. Amabina. Anize kumuli ate mugoberera advice. Fabali NRM tweyaguza njijo. Basajja tebatukombya wadde omunwe gw'ennusu. Tukugamba nti eno jjojja naffe tuli ku bwannakola atya ngojja. Alien zomayinja kubuulira amazima. Abasajja bakodo depression give mugenda okole. Abuterevu omukulu gwova okulabika nga weerabirako ye mukulu Calvin Kayanja kasubire mu bigambo bye osobodde okubeera nga bwotyo omwewulirirako. Mu bigambo bye ategeezezza nti ekyamazima Alien Skin yakola bubi nnyo okukwata politics n'amuyingiza mu kaliyaye. Yakola bubi nnyo okukwata politics n'amuyingiza mu ndongo ye nti era y'ensobi gye yasooka okubeera nga abwatyo akolera ddala yeyo okuwagira NRM ate nga agiwagira mu lwatu. Nti oba osanga singa teyayingizaamu politics n'abantu ate bandi mukyaye nnyo n'embeera eriwo kati ey'okubeera nga ali mugoba aba NRM ewuwe teyandibaddewo nti yandituteeka example ng'eyaba Shiba. Abayimbi nga Shiba tebayingiza politics mu ndongo yaabwe. Bakuba ndongo yaabwe tubanyumiza bya politics babiteeka butesi waliwa babiteeka butesi walibbali ekyovolaba nga bakola omusimbi muyitirivu nnyo. Eyo nno yendowooza ya Calvin Kayanja. Nawe osobola tuwa endowooza y'obuterevu mu comment section. Golowooza Alien Skin yakola bulungi ddala nnyo okubeera nga ayingiza politics mu ndongo ye? Tuwe endowooza yo buterevu wansawo mu comment section. Kankwongere n'akatambi nenga nkusaba o subscribinga atana subscribinga. Nawe atana likinga video gena maaso boti obiringa ogiraikinga. Eto omuntu asobola kuva mu atologira government eno. Tugikwasiza Katonda, tugikwasiza endagu, tusikwasiza buli wamu government eno. Nze ngenze kati mwe kutwala kimafiya. Mafia. Hizi matakombazi. Kati aba NRM kiwani. Kuagala baji.
Baka kunyonya bagenda kunyonya. Anja mteba jinke. Ai no bafuga mwa. Wendebe kuchukua. Oyo musajja tatudde. Simere kulya simangu okuva ku ntebe ng'afudde. Nze bampita matako mazibba mweyala. Yamwe aweda ila kumpamu. Funyo embeera yo bwetyo bwekyayimiridde sides eyo mukulu ye Alien Skin simusanyufu ne government mu katambi kosoose okubeera nga bwotyo olaba omukulu agamba teri asobola kutulogera government eno nevaako ate akatambi kozzeeko okulabika nga olaba katambi nga mukulu ali ku ndagu mbwe ensonga ze ezo gyagenza okubeera nga aziroopa bano bapalasa abaayonona ebintu bye Museveni kiki yamukola ki byonna agenze kubeera nga bwatyo abiropa ku ndagu kakati nno mugetufuna mbwe ekyasinze okubeera nga akinyiza omukulu Alien Skin n'okubeera nga essaawa eno atuuse n'atandika n'okujjonkera aba NRM kwe kubeera nti bamusuubiza okutereeza emmotoka bamwanguyirawo mangu ne bamugamba ensonga atoziwanvu ya atotwala palaso ku polisi tomusiba emmotoka tugenda kuzitereeza naye bamaze bennyini abamusuubiza okutereeza emmotoka ate ne badisappearing nga ne babula bubuzi mbwate nga waliwo ne information eriwo mbunga Central waliwo abakulu abaaziba wadde already bakadike batereeze emmotoka z'omukulu naye mbwe emmotoka tebazitereeza kakati Alien Skin mbwawo yajje obusungu n'okubeera nga bwatyo atabukira aba NRM bonna n'ayita ne ku mikutu emigatta bantu n'ateekayo obubaka obulagira ddala nti yabagobye ewuwe era tayagala baddemu kusaalimbira awuwe niwe mulaba omukulu nti ali bita essaawa eno munyiivu mukambwe nnyo eri aba NRM ng'atuuse n'okgenda mu ssabo ng'akatambi we mukalabye mbwaloga aba NRM ekyamunyiiziza kyabadde kimu kyekyokubeera nti beeyama ate ne batatuukiriza mu bye beeyama mwe mwali n'okutereza emmotoka z'omukulu naye mpaka kati mbwe emmotoka tezinnaba kutereezebwa kakati omukulu atandise bajjonkera osanga abanaawulira omulanga ne bavaayo ne batereeza emmotoka z'omukulu kankwongereyo n'akatambi katono nnyo naye nga nkusaba osubscribinge nawe atanalikinga genda maaso video ogimpeere like mukulu atuula eggulu alina be yatuma Alien Skin n'abalemera e Kampala Alien Skin ng'ayagala emmotoka ze zonna ziterere zonna kwaba akuba kubindabirwamu na mipiira na nyumba simanyi ndabirwamu ya Range Rover we ligula ate amataala simanyi we bigula naye njagala okukugamba gwe gwali mu by'emmotoka ate ng'oli musajja awagwawo $5,000,000 okutereza ebyo byonna all that work zisobola okusaanawo zisobola nga basiba ki ate emmotoka ziri za bbeeyi ng'ogyeko Range Rover mulimu mmotoka kyenda tusobola ataano gasobola okuggwawo gasobola when you assess the damage eyatuukibwako ewuwe ataano gaggwawo kati kino nkikukakasa Alien Skin if it's about money nga zatagetinga abagala ozimuwa weebali ye nanyini kuzikima yakyagaanye kuba ayagala bamunnyonnyole nze nkimye ssente mmwe mwagala ki y'omu ku bayimbi as even today nga twogera bino ng'ayina obusobozi obubaako waakongona ne bamuwa $5,000,000 nga talina wasayininzi ku lwa relevance ye olaba bakwata buli every Tom Dick and Harry ne bamuwa olaba bakwata billions zimmeka ne baziteeka mu federation bakola ki walabyeko studio ya federation terevu nnyo embeera yo bwetyo bwekyayimiridde ensonga zikyali za Alien Skin emmotoka zo zikyamufuukidde emmotoka aba NRM baali bamusuubiza mbu okuzikola naye mpaka kati tebanne bakulabika nga mwana tu bazikola yensonga lwaki akyali munyeevu nnyo n'aba NRM nti yatuuse ne kussa eribagoba ewuwe n'ategeeza nti ewuwe takyayagalayo wa NRM yenna kansubire positi yabasinga mwagirabye gwatanagiraba ngikutereddewo ku screen osobola obeera nga bwotyo ogirabirako yategeezezza takyayagala wa NRM yenna awuwe era ensonga ezo
lwaki posti eyo yagirese bwatyo nsonga mbuza motoka mawulire ga munda galaga nti emmotoka ze zalese obuzibu ti aba NRM beeyama okuzitereza naye ate ne batalabika kubeera nga bazitereze kitegeeza tebaatuukiriza kisuubizo kyabwe ekyanyizizza omukulu. Kakati omukyalo oyo nga bw'omulabye mu katambi ategeezezza nti alien skin emmotoka singa aba yeetaga kuzitereza tekimutwalira yadde eddakiika wabula yatayagala genda wantu watuufu walina kolaki walina kujja sente zigenda kutereza motoka. Ategeezezza nti Genosale already yamutumira dda abakulu bamuleete baberenga ebintu by'emmotoka ebyo babitunulamu. Alien Skin n'agamba tajja kolaki itajja kugendayo nti Alien Skin bw'aba yeetaga kutereza motoka ze obanga yeetaga sente ezisobola okumuyambako mu kutereza emmotoka ze definitely singa yazifuna dda naye alabika essaawa eno yandibanga yatali mu bwetaavu kubanga tekimutwalira wadde eddakiika okubeera nga sente ezo azifuna naye ye ng'omuntu yandibanga yatali mu bwetaavu ssaawa eno okutereza motoka ezo mbugulu gyeri yandigenze eggulu ew'omukulu ezo ensonga ne zibeera nga bwe zityo aziggwa. Buterevu nnyo obadde kujjika media wabula nga nyongera okujjukiza gwe wenna atanaba kusubscribinga genda maaso osubscribinge nawe atanaba kulekinga video eno genda maaso oba obeerenga mwanatu ogilayikinga. Amawulire tukyakomawo namangi nnyo ddala so wekumire ku mukutu gumu gwokka ogwajjika media. Gwe wenna ina kyoteesa osobola okiyisa buterevu wansawo mu comment section. Oba ina kyagala otuwabulamu ng'omukutu osobola okubeera nga endowooza yo ogiteeka buterevu wansawo mu comment section. Kale munzikirize mberekereze akuume atakumira mpeera mweraba.